This must be Common Media. Omanyi kyengabye? Olabye emisinde gyendeese? Nyoka mbadde eri wansi mu gadeni nga nnima sawa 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 sawa. Ngenza okulaba nyoka mbisaako subalu ne ngamba kiki ekibadde? Ne nzija za mbwa. Ne ngamba kanzije ndabe. Kubanga emisinde gyaleese gibadde gitiisa. Bw'ate bamusezi. Akoze ki naawe mbuulira mama wange abadde ki? Kakati munnange bwaduse bwati n'ampitako bwe n'ayingira n'ayingira ku kisenge. Nange nenzija nga nsooba ne mulinnya kagere nzija ne ngwa mu kimuli nti ninga akandabe ekiddako. Omanyi nnyoko kyakoze? Jacob olingiza maama wange. Jacob olingiza maama wange. Ekyo kya bulijjo. Ebyo twabikola nga tukyali baana bato. Jacob tontabula. Naye ate ekinsowedde nnyoko kyakoze si kye mbadde nsuubira. Akoze eki Ekyo naawe? twakulira eri mu kyalo ng'era abakadde nga nnyoko bajjanga n'omulaba nga adduka najja emisinde bwe yatuukanga ku se Akabadde ki? n'awenjula ati naye ate omuwa abikoze bulala. Akoze ati. Nnyoko kyakoze Eh. bw'atuuse ku kisenge yeesimbye bwesimbye ati. Eh? Nengamba kandabe ekinaddako. N'omulaba maama nga yeesimbye bw'ati. Yeesimbye kakati ate kisinza okummalako bye byewumbula bwe yeesimbye bulungi nnyo bw'ati n'akangabala n'akungulula n'okunyeenya n'anyeenya. Ne ngamba nnyoko muki? Jacob wanywedde enjaga. Obakana. Omanye enjaga eh? Ekintu ekiri bwe kiti gwe oba okiraba kiri bwe kiti. Kati alayika mukazi wattu omulabye akunaamiriza akoze bw'ati. Kati gwe N'ekyabala kyawuse. Kakati Maki oba wagana. Jangu tugende nkulage kubanga waakoze n'enjovu ekyaliwo ekyali mbi. Osirwanirako enjovu bye biki? Tomanyi njovu? Nze simanyi njovu. Bannange sikulabanga. Enjovu bye biki? Bwe twabeera engenda nga tukyali bato twalinanga empaka z'okutumbiiza. Era nga Nga mutumbiiza biki? Nnyoko nga bw'akoledde ddala nga tuli bavubuka bato nga tusimba layini ku kisenge bwe tuti. Jacob ekyokukozesa maama wange mbu akoze bw'ati kijjeemu. Ne tutumbiiza tulaba era bw'ati bw'akoze n'atumbiiza. Naye ekisinza okuneewuunyisa ffe mu mpaka zaffe bwe twatumbiizanga twakolanga enjovu nga nnene. Naye nnyoko akoze akayovu kato bwe kati. Jacob, Jacob, Jacob saawa kunkyankalanya va ku maama wange. Akayovu kakoze kakyaliwo kakyalina kabisi. Jatugende Kale mbeera kakulage. nkugamba buli kaseera Jacob oleke owunya enjaga. Jacob onywedde enjaga. Sinywanga ku njaga. Naye nnyoko by'akoze yaliba ng'anywa enjaga. Kubanga omukadde omukazi bwe yalikoze okugira ati binsobedde. Jacob olekerawo obusiru. Naye kankubuuze Maki. Ogenda byogenda obigamba abantu nti maama wange afuka ayimiridde. Nnyoko addayo Uwa. mu kyalo. Kati wano akuliiriddewo ki? Okimanyi maama wo? Ogula emmere gy'alya oba? Anti ekisinga okuneewuunyisa. Maama wo bukyanga ajja. Bw'aba nga yaleka asimbye ebijanjaalo oba ng'asimbye ebinyeebwa kati kaamuje zibikungula. Gwani yagaa nti maama wange alima? Ate ekirala ate bwe yampitangako bw'ati n'afuluma. Awo ne ndowooza agenze. Mba ndi awo akabugeezi ng'akomawo ne ngamba yii omukadde yasiibudde. Jacob onoonyereza nnyo ebitakwatako gye nnyindo mu bizinensi za banno. Maama wange alina abalwadde. Maama alina abalwadde? Kw'omulaba afuluma aba agenze kulaba mulwadde we mu ddwaliro. Baaba. Bw'akomawo wano si ggwe ogula emmere gy'ali okitegedde? Kati oyo Ate era omulwadde? si ggwe ogifumba. Kati oyo omulwadde yalwala yakajja eno oba yagenda okujja nga omulwadde gy'ali najja naye? Jacob tombuuza bibuuzo biyitiridde naawe tontawaanya. Naye manyi tetugenda kwonoona budde. Nze nnyoko bwadda ngenda mubuuza. Ekirungi ajja nnyo kugenda. Ogenda mubuuza ogenda mubuuza mbuno ki? Enjovu. Laba wuuno, waba, maama. Kulikayo. Sooka ojje maama, sooka ojje. Jacob. Ndeka. Jacob. Maama, wamma sooka ombuulire. Waliwo ebintabudde. Enjovu. Jacob, Jacob, Jacob. Maama, maama, maama kulikayo. Maama Jacob omuleke. Jacob omuleke maama. Wamma maama. Wamma gwe enjovu. Maama. Magireka bankuli. Muzu, maama muzu. Maama, Jacob omuleke. Maama. Muleke. Jacob ogenda okola emirimu gyo. Maama, oba Maggie agaanye? Jacob ogenda. Ojja kunsanga ku gate, eh? Ajja kujja. Ojja kunnyumizanga bulijjo. Jacob ogenda. Olina olwali. Chris. Chris yitawo wano. Kiki? Lwaki okola ebintu ebyo? Lwaki nga naawe ommalangako emirimu? Omusajja ayagala tunyumye omulemesa. Lwaki Nga omulemesa? munyumya biki? Omanyi Lwaki by'okoze? Tukoze ki? Omanyi by'okoze? Chris lwaki ommalako emirembe? Nkukoze ki naawe? Gwonswaza, onnemesa omusajja okunyumya. Lwaki oyagala okunyumya? Ki ekikutwala ng'ofuka ku bisenge by'abantu? Nfuka ku bisenge? Sakulaga toyita olina kufuka. Wabula Chris tambula ove wano. Gwe, waliwo andabye? Jacob akulabye ng'otumbiza. Nfudde. Andabye nga ntumbiza. Chris Kulisi n'onswaza nze n'ekitiibwa kyange ne kiyiika ku ttaka. Nsonyiwa mwana wange, nsonyiwa, nsonyiwa mukyala wange. Bano batumbiza ne bakola enjovu ennene. Kulisi n'onswaza n'okola akayovu bwe kati. Nakyakyogedde agenze n'akalaba. Kulisi sikyawera. Jacob angambye bo ng'ate muto nga tannabakula nga bw'atyo bw'ali era ayimiridde wano bw'ati bw'akikoledde bw'ati n'agamba ye yayimiriranga bw'ati n'atumbiza paka eri bw'ati ng'enjovu nnene nnyo bw'eti. Nange bwe nali, nange bwe nali. Kulisi n'obaaki? Munange nange simanyi. N'obaaki? Simanyi nange kati natera kutandika kakka. Kati Kulisi mu gym ononangayo ki? Ati naawe njosa, njosa nnyo, sente oluusi tompa. Kulisi wabula tambula ove wano ndekere emirembe. Kati Jacob agenda agenda ayogera agagamba gonna agenda googera nga bw'akola. Nja muloga emirimu. Jacob, emmotoka egijja mu ssulo egitadde okulongoosa mu ddakiika nga kkumi na naye amata gijjewo awo sikyagalawo. Nagamba emmotoka tezirina kubeera mu busubi. Lwaki mu busubi? Kulikayo ssebo. Obudde muli bulungi? Tuli bulungi. Obulamu bugamba ki? Obulamu bulungi. Bwe bulungi. Bwegambye emboozi yo ne maama wo kutegaana. Amala kumala mirimu. Abalwadde bo bali batya? Abalwadde bali bulungi naye bajja kutereera. Kale katubasabire. Ansubire tino sente ze nakuwa luli zirina kyezitaasizza. Zankolera, zankolera. Omanyi engeri gye nnina abalwadde kati nabaweereza nabalabalamu ngende ate ngende mu kyalo nzikozese mu transport ate n'okudda. Nze owaaye kanzibaweereze zibayambire ddala. Ate weeraliikirira ekiro kiraba kyetaagisa ssente. You let me know. Nja kuba nkuwa ssente. Gankola eki? Boss kankutegekereyo. Kale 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 tewali buzibu. Maggie, otegekera boss we ebyokunywa nze tontegekera. Nze tontegekera. Nze nga tontegekera, lwaki otegekera boss we? Nakugamba boss bw'amaze yogera ebigambo bitono. Oguloboozi gufaananira ddala gw'abasajja. Nedda, eriyo abakazi bangi nnyo aboogera ng'abasajja. Tebaliiyo bali Maama gye bali balina n'ebirevu. Balaba ne ku TV. Nze sibalaba. Waliyo n'abalina ebirevu nga bw'okiwulira. Tugende, tugende nkukyo. Ekyo. Waki boss? Martha mwana. Emmotoka yange eyo mu parking si. Simusanze wanalidda. Wabula kandabe mugadde. Mugadde. Akola ki mugadde? TikTok. Anyolera ku TikTok. Maggie! Akakazi kakulu tekanaba kumanya nti kakulu kayingidde emyaka 32. Naye lwaki weeyogeza wekka obadde ki? Nkuyipisa ku mmotoka ne ngamba gundi agijje, ne ngamba ani agijje mu busubi. Lwaki emmotoka gipakinga mu busubi? Gwe obaddemu? Mbadde mu mmotoka nga ndi ku TikTok. Sookulira. Olina emyaka emeka? Nze ndi muto. Kigambo obuto njagala okuteesa. Wasonyiridde olina emyaka 32. Va ku TikTok. Mbaaka kati gwe olina emyaka emeka? Nze 45. 45? Yes. Kati ekyo kyekibadde Gwonvirako. Naye bonyabonya abantu tulina 19. Olwokuba ne 19 nyinza okuba sinabaggiweza. Kati njagala buli muntu ajja wano bunnyonnyola emyaka gy'olina. Naye muganda wange olina empisa embi nkukyaye. Otherwise nkubuulira ki? Kiki? Guess what? Ebyemyaka sooka obireke. Guess what? I don't know. Omanyi gye nva? Ova waate. Twazadde! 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 Akaana kakufaanana. Naye kye neebuuza. Kekamaka. Sirikawadde. Nganye. Kawala kale. Kakawala. Kekamaka. Maka nateesa. Nganye, olugezigezi olina lungi. Akaana kajja kutwala olugezigezi. Okuba olugezigezi nga ssenga. Totawaana. Firstborn wange tayinza kubeera nga ggwe. Alina ekyewuunyisa. Mbadde manyi nazadde jjo. Ate wazadde? Wiiki nnamba. Wiiki nnamba? Amazima. Maaka n'ondeka n'ogenda mu ddwaliro ne mugenda nze n'ondeka wano ne muzaala. Ani yagenda? Ani yagenda? Nange bampadde surprise. Ntuuka mu ntebe. Mpulidde nga feeling small. Omukazi angambye kino bazaala wiiki nnamba. Ma, bwe bibyo bya surprise buli kaseera. Kubanga luli ali Vivian yali lubuto Kyeyaŋŋamba. Byebintu bya Vivian. Nagamba namufuna mu mbeera eyagala ebintu bya surprise. Surprise ne bwe wamufuna yali surprise. Era kumpi. Kakati azadde surprise. Naye ebintu bya surprise. Olibeera kisajja. Ate nti ndi mukazi. Tewa batutte mu ddwaliro, waweereza ssente. Sente mbadde muwa. Sente mbadde muwa. Naye ebyo byonna bikyali. Sente alina okubeera Sente ne bw'oba- omukazi mukazi wa musajja mugagga. Kati ayinza otya okubeera omwana azaalibwa sente mmeka? Naye mba Tuddemu obuntu. Omwana azaalibwa sente mmeka? Tugende tumunone. Ekitono ennyo tuli ali abazaalira akakadde. Naye essimu ye ebaako obusatu obuna kakati aba njagazaaki. Tugende tumunone. Akole ki? Tuleete omwana waffe azadde. Amami aŋŋambye Munoki. nga weemutayo. Ah, ah. Ebintu byonze sibyagala. Omukazi omwana waffe Sookoleke. akulidde obukojja, azaaliddwa obukojja, neera addemu akulira obukojja. Omanyi okunyiga abaana? Why not? Nga wanyigaani? Mikwano gyange. Akaana katunuulidde bwenti nga ndaba keetaaga okunyiga katereera emimwa. Bakanyige bakakakkanye emimwa gyo gireme kugenda kukwana. Ah, tugende tumuleete. Totawaana. Nja kuyigira kwoyo Ah, kubanga ng'oyigira ku mwana Si wange. muwala wange. Muwala wo. Naye mami andabikidde amanyi okubanyiga. Aŋambye tino muwemu emyezi 2. Naye kati omwana waffe nina okumuleeta ntandise okumunaaza ekyogero. Tokimanyi nti abaana abanaaza ebyogero? Kyogero kika ki ky'omanyi? Olweza. Olwo jjadunaaza wasosi wange. Omwana waffe tulina omunaaza ekyogero. Oyagala akulenga Maama wa Karo, maama wa Karo, maama wa Vivian mukazi mukulu bulungi nnyo. Atya. Amanyi eddagala erya buli kika. Agenda kunaaza omwana wange naye akiwulira. Ku lw'okuba nti kikale kitalina mpisa ekisula mu bbaala ekikyusa ku basajja ekinywa omwenge, oyagala omwana waffe bamunaaze kalituusi nga gye banaaza Kalo? Ani yagamba nti bamunaaza? Bwekiki kikalo nga bw'okiraba kiyinza okuba kyanaaba ekyogero kalituusi gye bakinaaza. Era omwana Naye lwaki mukwatagana na Kalo? Nedda, omwana waffe. Naye ma Kiki? Tugende tuleete omwana waffe kubanga omwana waffe Omwana wange muleke abeereyo kirungi bazadde muwala. Alina okukula n'empisa ngeza ssenga. Ngeza kitaawe. Vivian Kalo talina mpisa yadde. Kalo muleke, Kalo si ye mwana wange. Omwana wange Vivian mulaba mukazi wa mpisa. Gyakulidde maama we engeri gye yakuzaamu Kalo. Mama we Bwatyo bwagenda okukuza omwana waffe. Naye bwe nkugamba. Maama we n'omukazi muntu mulamu. Muntu bulamu ekyana kye kiramu. Ani akongona kuno? Atamanyi kadi. Kuliko appointment yonna wena n'omunsi. Sirina, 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 sirina. Era bagenyi bo, nze mbeera n'abagenyi wano. Kani kanzigulewo. Hii. I'm a father. Ononye ki wano? What? Ononye ki wano? Kiki ekikuleese? Ojja kumanya ekintu. Nakuleeta wano deal neggwa era kye nakuleetera ne kikulema tambula otuviire. Nga kinnema kitya? Nakugamba ntya? Nakuleeta okufunira muganda wange olubuto Ani n'osula naye. yagamba nti byannema? Gwe waŋŋamba nakubuuza ku makya nti amagi mugasiza n'oŋŋamba otya? Tondaba. Magiki? Eh? Gu magiki? Nteka nteka mu ono yange. Kino kiwala. Kyogamba you don't remember. Kinisha wasula nakyo. Ani asula n'ani naawe? Gwe! Luli lwe watamira wasulawa. Vivian yajja wano n'akubuuza nti maaka wasuzeewa wagamba otya? Yes. Nti mu kisenge ky'abagenyi. Era wasula n'oyo. Mark, don't pretend. Totawaana. Toyita linnya lyange. Eh? Lwakuba yagamba mwatu nti wali mutamiivu. Kati awo simanyi ebyagenda mu maaso. Byagenda mu maaso bitya? Sooka ombuulire wagaasa amagi. Saagala kummanyi. Saagala kummanyi. Ate maaka. Tukwa. Nisha, Nisha, sikumanyi. Mark, Sikumanyi. come on, I'm pregnant for you. Toddamu kutiisa mu kamwa. Nisha. What? Yes. You're pregnant? Yeah, 7 months. Ate kijja kitya ng'omwana owa Vivian nga Vivian yazadde gwe nga tonazaala? Si Vivian yali alina olubuto nze najja wano kwolwo. Mwattu maaka. Mwattu ki? Byandibanga bituufu. Togeza n'osirika ebintu. Byandibanga bituufu. Tojjabiriza bintu bino. Vivian. Maaka. Kyabatusa ku bunkenke ng'ebibalwanya naffe twabisangawo batunyiganga bakamula emirimu awa otesega n'obulamu babugyawo. Mazima beekubya mirimawa otesega n'obulamu babukyawo. Mu mazima beekubya n'emizimu nga temutu.